Wazike ni Wakayima bali ba mukwano nyo kumanya bali ba mukwano na ulichimba chitesa wambiliji kupalu wano extra program wotari nange tone muwongi wotari nga oja wabira wo Wakayima ni Wazike Wakayima ni Wazike nga batu mkago nga bagamba muna yenu tukoze tutyo kubera mu nsi eno ensi eno olaba ebyokulya bikendedde naye bwe tukwatagana tugatta amaanyi ngira bajjajjaffe bakyogerako nti agali awamu egaloma ennyama bategezanga amannyo amannyo we gabanga gonna gajjudde bulungi nnyo ekifi ky'ennyama okiruma bulungi nnyo kati nga nabo bateesa tulime omusiri gwa kasooli Wazike ngachi achuwagira nnyo ngasanyuka omanyi bombiri bakomirwa nnyo kasooli abagamba tulime tugulima okuva kuno pakeri joko myamaso kitegeza wala nnyo omanyi kati nawe yimirirawo otunule joko myamaso kitegeza ki wala nnyo abateesa nababuki Wazike ngabukereza nkokola bagenda bateesezza okulima Wazike ngatuukayo Nagamba, Wakayima nga simulaba. Wakayima abadde ki? Nga gamba, wae simale biseera wano, kantandika okola ki? Okutwaza kiddima eno, kantandika okulima, ng'alima, ng'alima, ng'alima. Wabira wana atiro awuzayo katono nnyo okumaliriza. Nga naye bannaye, Wakayima aliwa. Nga simulaba. So Wakayima alina woye watadde awamaaso alimu mulengera. Alaba bwalima ng'agamba, omusajja ng'alima, Wazike ng'alima, ng'agamba ng'alima, ng'atwaza olulimbi, ng'alyoka avaayo, n'empango y'ekikajjo, empango ogimanyi, giwuze taata waali awo, oba giwuze maama waali awo, ng'asooka agisimba Wazike, Wazike ng'alya, tabyerabidde nti obwedda alima bw'omu. Awomirwa kikajjo abirabidde nti owedda alima bw'omu agamba banne ne amaliza bwati empango y'ekikajjo namubuuza nti owaali obwedda oli ludda nga Wakayima amugamba munaaye bagenzi nebaka nebasibwe nti nga mpuli olubuto lungulumba olubuto lunsimba olubuto ludduuduuma ne ntya nnyo Olubuto ludduuduuma lukola lutya saamusali amagezi amulimba bambi Wazike ng'agamba mukwano gwange kiki olubuto lwabadde ki amubuuza walidde biki ye tetwasembyeyo okulya twalidde ffe embiriri singa nawe olubuto lubadde lwakulumye nange lwandibadde lunnuma agamba kiki naye ng'amubuuza kati owulira otya ko Wakayima nti mpulira bulungi kati mpulira w'enjawulo kale tugere tusike ng'amugamba Wakayima era amagezi gatta ng'amugamba kati omanyi giragira tematema ebinnya nze nsuulemu olaba era yeyewo obulimu obwangu ng'akola ki nga Wazike ye tafaayo ng'atematema ebinnya ng'ono asuulamu sikuliseyo nga batuuka mu kkoola Wakayima era yalabikako Wazike yakola bw'omu naye nga tafaayo olw'omukwano guli gwe balina bikuze kasooli akuze omusiri gunyirira bwe guti akuze batandise okukola ki nga bateesa kasooli waffe ntumugyayo ddi so Wakayima yamuyitanga eri ng'amugamba alindako akyabulamu ye Wakayima nga bw'agenda ng'ajjayo ng'akungula ng'anula emisooli omanyi okunula okwe kwe kuggyayo kasooli oyo aba akuze nga bamunula ng'anuula ng'atandika ye ng'alya Wazike amubuza abuza lindako wabira wasigaddeyo akatundu katono nnyo ng'amugamba tugende tugyeyo kasooli ono nga Wazike bakwata bulungi nnyo bagenda batandika okukungula bagenda otuuka nakasooli maama ekitundu ekinene bakikungula dda bamuggyamu temuli kasooli ng'agamba naye ani ono ani yatuyita emabbali
Ani oyo, ani yatwala kasoli waffe. Wakayima, aliyawo, apalapalanya, bwalingizenu, bwakolachi. Wazike ng'agamba. Na ye? Bino ebigere bino, olaba twazze fenna, twayitidde. Bino ebigere bino bibyo. Wakayima, tebyamukalira ku matama. Amatama ntengo, kitegeeza awunidde, ng'asirise, tena kyakyayogera. Ng'azigira, omanyi, omukalaba akalaba, tajja busera, nga bwe obimanyi. Bwe bumwokya, ng'agamba, oh, buntuuse we njagala. Ng'aloha, era asala wa magezi. N'agamba, kyekituufu, yenze yamuggyayo, yenze yamunuula nga kasooli ono, nga nange nnoonya ekyokulya. N'agamba, naye kati omanyi, mpe ekibonerezo. Ddira, funa ebyayi, ebyayi by'ebitooke, onsibe, onteeke mu musana, ondekawo, paka ebbanga ly'onooba oyagadde, ojja onsumululewo. Era omusana bwe gunanjo kyanga nga nze nnyongera kukala nga nnyongera kukala nga nfa. Ya asala amagezi ago agamba okukala so ategeeza ebyayi bikale, ebyayi bw'obiteeka mu musana bikala. Wazike ng'akula ki, nga naye akola ki kyebamugambye, ng'agamba kamubonerezi, nze yalima bw'omu, nze yakola bw'omu, naye yadyata ekitundu ekinene nga nze sikola ki, nga nze siriddeeko, nze ndyeku n'obutono. Nga naye akola ekyo ng'amusibira mu musana ng'amulekawo. Wakayima yamalawo olunaku. Omusana olwayaka ng'ebyayi bigenda bikala bikala nga bikutuka ng'adduka nga yeddirayo. Ky'ova olaba kati ne kaakati Wazike ne Wakayima tewakolagana, era Wakayima yava ku ttaka wansi kati ye aliira waggulu, abeera waggulu ku miti, kubanga Wazike munene tasobola kuwalampa miti egyo. Nanga we nalabira, sigadde nze ttone Muwonge ku Part 1 Extra. Teweerabira, gendayo, subscribe, likinga, sharinga, commentinga.